nzwa kuchikula kya bantu peace motuzo alabudde banabya bufuzi abesomye okwagira ebikole byo buwango wenja ulo nadala ebicho wole dembe lyo buntu oyo yana nako sa politics nga zigezaako okuza abantu mu mbeera eziba ezikuza ebyenono ebimu ebitacha kirizibwa mu Uganda tumateka mu mbuga za amateka gasobola kumukorako nga bwekyetaagisa ebikolwa omuli okukyalira ensiko okukonjobola abakyala n'ebirala minisita agamba nti malako abantu eddembe lyabwe era bangi babidduka olw'okutya kibadde nga kigenda mu maaso ng'abantu abamu bagenda ne ku TV ne batandika okusomesa abaana oba babuwandika ne batandika okusomesa abaana abalala babikolera mu masomero nekyo tukakatako okuddamu okutangaza eggwanga n'okubayigiriza nti ebikolwa ebyo tebyetaagisa naddala mu bantu abakkiririza mu by'okukyala ensiko. Minisita okwogera bino asinzidde ku ssengejjero lya mawulire mu Kampala mu lukungana lwa bannamawulire olukulembeddemu olunaku lw'okwefumiitiriza ku muzo gw'okukonjobola abaana ab'obuwala olugenda okubeerawo olunaku lw'enkya. Mutuzo agamba nti mu mwaka gwa 2010 etteeka eriwera okukonjobola abakyala lyayita era omuwendo mpolampola gwagenda gukendeera okuva ku bitundu 14 ku buli 10 okutuuka ku butundutundu 3. Omuze guno gusinga kwegiriisiza mu buvanjuba bwa Uganda mu districts okuli Moroto, Kweni, mu bitundu bya Sebei era ng'abawala n'abakyala bali wakati w'emyaka 15-89 bakonjobolwa ebitundu byabwe eby'ekyama. Minisita ayongerako nti kaweefubono gwe baliko abayambi nnyo okukyusa endowooza y'abantu kubanga ebikolwa nga bino bikosa nnyo obutonde bw'abakyala ekiviirako n'abamu okufa. Abavaamu omusaayi okutuusa lwafa ekikulukuto enkovu ezitavaawo ezoruberera enkovu ebeera ku mubiri gw'omuntu n'esigala ne ku mutima ng'omusulo omukyala gumuyitamu buyisi okwekyawa. Agamba nti ekitongole kyatwala si kya kusamuka okutuusa ng'ebikolwa eby'okukonjobola abawala biwedde mu ggwanga era nga mu mbalirira y'omwaka guno bateeseteese akawumbi kalamba n'obukadde 2 ku lw'ekigendererwa kino. Twagala kuddamu amateeka ge twali tukoze dda kubanga gakaddiye waliwo abamu abaze nga bayita mu ngeri endala ze tutarambika bulungi mu mateeka nga okugenda mu malwaliro ne basasula abasawo ne basaba nti bakumara abaana baabwe obanga bazaala ebyo nabyo tuzite nga tubiraba. Omukungu okuva mu kitongole kiw'NFPA Alliance Benala bwe bakolagana n'ekitongole ky'ekikula ky'abantu agamba nti bakyasanze obuzibu bw'amaanyi okumalirawo ddala enkola n'ey'okukonjobola abawala kubanga bangi bagamba nti bya buwangwa byabwe. These are elders and leaders of clans in addition to the religious leaders and in addition to the cultural leaders. And they hold those attitudes, those traditions for many, many years, centuries. And it's very important that in Kwen, in Buko, in Kapchova, or in Karamoja, there is a dialogue between the young girls, the young people, and their parents' generation and their grandparents' generation. Twagadde okumanya bannayuganda kyebogera ku nsonga eno. Era batubulidde ndowooza zaabwe. Wano mu Buganda zetimu ku nnono omwana Omuganda z'alina okukola oba bye ebimu ku bisaanyizo ebimutwala mu bufumbo. Ate n'abasajja baakimanyiira oluusi n'omukyala waaba teyakola ku nsonga ezo eza ssenga oluusi kiyina engeri gye kimuweebuulamu oluusi n'obutanywererayo mu bufumbo gy'abaali era olaba oluusi n'abataakikola banoonya abasawo basobole okukikola nga bakuze. Oluggi lwonna olutaliimu ppata bw'olusindika lugwayo bugwi naye oluggi oluliko ppata bw'oluggula luddayo bulungi ebbali gwe n'osobola okuyitawo n'oyingira ennyumbayo. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Telefina, Gamboze.